Omulenzi bw'oba olaba, Bayibuli egamba olaba omukazi ow'okuwasa, si wakwebakako. Alaba omukazi ow'okuwasa. Yakola ekirungi ogenda mutwala wammwe naye akutwala ewaabwe. Ntera okuwasa n'okwebaka biri awo mintamingoli. Nedda, kati kiri bwe kiti. Okuwasa era nja kuwa akaboozi. Naye ate si buli agaba akaboozi nti bamuwasizza. Waliwo omubbi waako. Obbye ebitali byako. Omugabi waako gwe kati owaayo kubanga buvunaanyizibwabwo. Kati waliwo omusajja okubba akaboozi k'omukazi nga si mukazi wo kubanga tonnamuwasa. Kati bw'oba nga dating olina omulenzi okumanya nti okwana waakuwasa. Bw'eba si intention yo lindako. Mpozi nga toli mukristaayo. Bw'oba mukristaayo, Christian dating etandika ne intention to marry. Not intention to sleep. Wabula bw'owasa bino bijjirako banga anoonyeza obwakabaka bwa Katonda. Nebira nebigenderako. Bw'ompasa omubiri gwange gugwo. Okay. Automatically. Bw'ompasa obuvunaanyizibwa bw'okukoleza engoye bwe buli. Kati awo osoose ku seeking a marriage my hand. Then ebigenderako byonna nembikuwa. Naawe omuwala, intention yo ya relationship oyina okuba ng'oli akutwala. Kye kyandibadde ekituufu wadde ogenda olw'ensonga zo.